Lunaku lwa kusatu nkwanirizaku Aban TV ekiro kya leero nze Terakaya ngenda kwanjula program National Agenda nga bulijjo tugenda kutambulira ddala okutuuka ku ssaawa zigenda kubeera mukaaga ez'ekiro kya leero. Lunaku olwaleero mbaddemu amawulire mangi, of course aga minisita okuddayo e Luzira akoze amawulire awamu ne mwannyina minisita w'ensonga z'ekalamojja Marigoret Kitutu aziddwayo mu kkomera okutuusa olunaku olwa Friday. Abantu be yaleese okweyimirira okumweyimirira abana omu yatuukiriza ebisaanyizo gwe balabyemu ensa oba embavu ya ssente esobola okubanga tine bwaba nga abuze zaalina asobola okusasula omusingo ogumuteereddwako. Babadde wawo okwemumunya bbanga agamba nze omusajja yakamala okufuna contract eriko ssente ndete nange tebandabyewo akooti temulabyewo. Bajja kubatunulamu ate olunaku olwokutaano ne mwannyina. Ye mwami Museveni olunaku olweggulo ku Twitter handle ye yataddeko obubaka ku nsonga y'abannabyabufuzi abazanya ebyobufuzi ebya nnakigwanyizi ebyokuba nti otuuka n'okugaba amabaati mu constituency n'abagamba bonna abaagakwatako bagazzeeyo baba nga tebagalina basasule ssente ezijja mu mabaati. Kati nawo nga tuli awo bannaffe abasawo abagenda okukakasibwa oba abaagala okukakata baŋŋambye ekigambo kakata by interns ate bagamba oba okyatenda gwa mbuzi kuyita malagala ndiga newalampa ennyumba bagamba kabuke kabuketonye kagwake balina okgenda okulaba nga bakakata mu malwaliro gaabwe. Naye nga minisitule y'ebyobulamu egamba okusinziira ku bajeti ey'omwaka 2023-2024 yasaliddwako kinene nga ssente ezirina okugenda ku bantu bano teziriiwo. Lwaki sooka n'ennyanjula abagenyi bange kaso nalukola sooka babuuzeeko. Bassebo ne bannyabo abatulaba, nsanyuse nate okukomawo wano ku lutimbe kati ndi mu ddiiro lyammwe mundaba munjota buliro. Ndi musanyufu nate okulaba bannange bano oliye wange wadda honorable owenkima oyo nabeera mmanga omanya nzala yennya bonna ntongo wankima ate bano ndabye mwannyinaze ne muganda wange abalabiseeko wano olwaleero yenze Luyimba Zinnalukoola. Nze nno ndikaawonawo kaabula kate honorable Norbert Mao agenda antundire mu Democratic Party. Nenenyanyamula neŋŋamba nedda ssebo tetukugambangako otutwalewo omusajja ow'enkoofiira tewagendera mu kinywa tyanga atwala ani yali ayagala kututwala ngeri ya bumyu naye netugamba nedda baali babiri bokka yalimanyi nti kanaaba katimba kano kebayita kokota ndiakatwala naye yali mubazi mulungi yakeera bwannawanca n'akubira munne Dr. Siranda nti alo yambala ekkooti ye eri eyakakofukofu eyakunyumira ennyo ojje tugende ew'omusajja ow'enkoofiira tutunde ekibiina kya Ben Kiwanuka. Naye bannakibiina baawakana. Ndi musanyufu okuba nammwe olwaleero tukubaganye ebirowoozo. Dr. Joel Mirembe wa Uganda Medical Association se babuuzeeko. Abatulaba ku TV eno mu madiro gammwe mwebale kubeerako n'okugobereranga ensonga ez'eggwanga nga programu bweyanjuddwa nti National Agenda. Simanyi lwaki bateekako ekigambo zaabike kubanga fe tuzze wano kulwana wabula tuzze kusomesa kuwabula ate n'okuyisaawo ensonga enkulu zituuke gye zirina okugenda kubanga tukimanyi abakulu balina okuba gye bali balaba bulungi nnyo omukutu guno era tubasaba bwe baba badde bagenda kunywa caayi oba babadde agenda kwetawuluza agende akomewo abakulu be bawadde obuvunaanyizibwa bwe batuusibwako obubaka batuule entende kubanga fe tuleese etudamba erinnya n'eddoboozi Dr. Mirembe Joel nga nze ssentebe wa Uganda Medical Association wano mu Central Uganda. Tuyina amatabi
Igwanga twali yabula mama tabi 18. Mm. So etabi lini da Central Uganda nzindi twala. Iranga ndi musawo mutendeke nga atira ndi omu kubasawo abaddayo okwongera ke bitabo degree e Makerere ku University ku College of Health Sciences. Mbaddewo ebbanga ddene mnadala mu bukulembeze buno obwaba sawo iranga mu 2018 bwe nafuuka omukulembeze oba omuyima waba intern doctors, nurses ne pharmacists mu ggwanga lyonna. Mm-hmm. Twatandikawo na ekibiina mwe tuba tutambulize eddoboozi lyaffe kye tuyita Federation of Uganda Medical Interns mu ggwanga lyonna. Era tuzze tuteeseganya ne gavumenti, twogerezeganya ne gavumenti, ate naye weekoze ebikyamu ne tugigamba nti wano wakyamu, weekoze ebituufu ne tugigamba nti mwebale kubeera ku ki ku mulamwa. So olwaleero tukwebaza nti otuwadde akakisa kano okujjera okwogera ku nsonga eziriwo, newankubadde sigwe gugenda okuba omulundi ogusoose okuzoogerako. Wabula kaakati nga nze bwe ndi omukkiriza, Bayibuli yetugamba nti tokoma kusaba. Olaba Katonda yatugamba ye Katonda ebyaffe aba abimanyi. Hmm. Niye ate yatugamba nti abajjukiza be tetukoowa. Kati tuzze olwaleero abakulu tubajjukiza ate mu ngeri y'enjawulo, naye ku luno tubasaba mumatubaggyemu byonna ebirimu bawulirize bategeere, ate tetwagala boogere boogezi gye tuli, wabula twagala bateeke bye tugenda bagamba mu nkola. Tweyanzeege. Kulwa Katonda n'ensi. Dr. Nancha Shanita, salamu aleikum. Waleikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babuzeeko. Amanya gange mpitibwa Nancha Shanita, siri doctor. Ndi intern nurse. Ninga? Yes. Aha. Mm. Ndi musawo yasoma degree mu nursing okuva ku Mbarara University of Science and Technology. Era nga nze omu ku abo abalindiridde okukakata. Oluvannyuma we naaba mmazeeko omwaka gwange omulambo ogw'okukakata nawe wekyogeddwa, ndyoke nfune layisinsi yange enzikiriza ate okubeera nga nsobola okukola obusawo. Okuba empiso. Okukuba empiso. Kati bwe bakusanga ng'ogikuba. Sinaba kakata bulungi wadde namala okusoma. Kubanga ffenna tukimanyi wano mu Uganda, omuntu yenna okubeera nga ajjuzza ebisaanizo ebyo byonna byonna weetaaga okubeera ng'omaze okukola ogwo omwaka omulamba. Ogw'okukakata mu ddwaliro lyonna gavumenti lyenaaba empadde era nga ndi mwetegefu okukakatibwa. Ekindeese wano olunaku lwaleero nzize kwogera ku ezo ensonga, abasinga ku mwe mubadde muziraba ku TV baluddewo otutwala okukakasibwa mu malwaliro. Ate nga tulina ne bye tuwulidde nti tebalina ssente za kutuwa ze tuyita allowances zaffe. Ezigenda otuyambako mwogo omwaka omulamba na tuli mukakasibwa. Teyanza nnyo omukisa gw'otuwadde olwaleero era nsuubira tuzze wano kutuusa obubaka waffe eri gavumenti na buli muntu yenna gwe kikwatako. Nsobole otuyamba kubanga twetaaga okukakasibwa. Sobabuuzeeko. Akawungeza akalungi mwenna abatulaba ku lutimbe gaggadde olwa Urban TV, mwebale gye mutusizaako engalo. Abafunye ebirungi mbayozaayoza, ab'ebizibu mugume. Si buli lunaku ndi luba lulungi, naye ate n'ebizibu si bya lubeerera. Nesiimye okulaba ku Nalukoola Neera akwagambye nti yagugubwa naye ndowooza diru yaggwa baakutunda naye nsanyuse nnyo okulaba abasawo akulira abasawo ne Jowelo ne maama wange Nancha ab'emmamba be banzaala. Bwe nalabye kafulaya kaffe omukyala ne mugamba omukyala wange mimi mugamba olwaleero simanyi oba kinaasoboka kawala kaffe kanasali nekaba nga kakyatunula ku ssaawa ze naabeerera ku TV. Omanyi kali mpi wano wano ku train up HIV wano e Bugorodi. Niba olukabuuza oyagala kubeera ki? I want to be a doctor. Kikaagala
era imizanyo gyako jonna jonna olabanga kakola byabusawo okalaba buli kimu kyekageza kukola nga byabusawo ani nemugamba simanyi oba kinasoboka manyika keera nnyo babukeezo genda kusomera saa kumi n'emu kati keebaka mangu naye ndese mugambye akazukuse kalabe basawo banne kafune inspiration simanyi oba kisobose mimi onombuulira kagenda okulabirako ne rolya naye ndooya ate n'omusawo kagenda okulaba wamamba yange ndala nze ensubuga mwere temwali taddeko olaba mama yena wagabungeri sagala buwaya Amina. Okwasiza bulungi. Ebyo wano nga ekikutte. Emamba nga ekikutte. Era ku national agenda tulabe bwe tutambuze eggwanga. Tweyanzege. Ng'ennaku z'omwezi taano, minisita w'ebyobulamu, Dr. Jane Ruth Akeny, yabadde mu kakiiko k'ebyobulamu aka Parliament. Nga atuteyo ministerial policy statement. Mwe yategeereza nti budget ya ministry yasaliddwa kinene. N'agamba kumpi yasaliddwako obuwumbi 7.5 mw'obukadde 417. N'agamba nti sente ezo zigenda kukosa kinene sectors ez'enjawulo. Bwe tutuuka ku nsonga y'abasawo abagenda okkakata. Bano babadde beetaaga obuwumbi 40 mw'obukadde 208 mu financial ya okulaba nga bagenda mu kwegezaamu sente ze banaakozesa allowances naye gavumenti yabawadde obuwumbi 8 mu obukadde 5.6. Amakulu gaakyo nti enjawulo ministry zeetefunye ziri obukadde obuwumbi 3.2 mw'obukadde 224. Waliwo gye yayogeddeko era senior house officers bano abasawo babamanyi. Babadde bateekeddwa okufuna obuwumbi 10.83. Baafunyeko obuwumbi 2.16. Amakulu gaakyo nti tebaweereddwa obuwumbi 8.6. Waliwo na wandeetedde okweraliikirira nti ku nsonga z'omusaayi ogw'omalwaliro babadde beetaaga obuwumbi 4.817. Baafunyeko akawumbi 1.24. Minisita yategeezezza nti kino kigenda ku affectinga banka z'omusaayi mu ggwanga lyonna olw'okubanga obuwumbi 6.2 tezizze. Njagala tuddeyo ku nsonga y'abasawo abagenda okkakata. Mugenda mu malwaliro ga gavumenti si ga private. Kino kitegeeza ki eri amalwaliro ago? One, nga bwe mubeerayo bino bye ntegeddeko era bye nnyongedde okuyiga nti mmwe mukola emirimu oba mmwe mukwata ku balwadde abasooka babaleese mu ddwaliro. Simanyi nnyo butuufu bwakyo naye nga nkitegeddeko. Kazwalite waane. One, tusooke tutunuulire ekintu eky'amalwaliro ago oba abalwadde mu malwaliro ago gye mubadde mugenda. Olw'okubanga n'omuwendo gw'abasawo kigambibwa mutono. Ngenda kutandika nammwe mwembi. Tusuubire fe abagendayo olw'okubanga mmwe temugenda kubeerayo okubanga services zinaaba ntono. Tandise ne musawo nnanja. Neeyanza nnyo mukulu Kaaya. Kati ekyo kitulekawa ky'ova okwogerako. Kitegeeza singa amalwaliro gano gaba tegalina basawo bano abagenda okkakata. Kyebe tuyita ba interns mu lulimi Oluzungu. Services mwaga amalwaliro ziba zigenda kubeera mbi ddala. Kulwaki? Ffenna tukimanyi bulungi bw'ogenda mu malwaliro ago
abantu abasinga okukola ku bantu abalwadde beba intern doctors, beba intern nurses, beba intern pharmacists. Kitegeeza singa gavumenti evaayo n'egamba nti bannange tetulina ssente zigenda kusobola kuyambako okuwa bano abasawo abali mu kakata era tuyinza obutasobola batwala mumalwaliro ku budde buno, kitegeeza we shall have shortage of healthcare workers. Kubanga fena tukimanyi bulungi mu Uganda wano abasawo abali employed by government batini ddala, era emirimu egisinga kujjanjaba, ku clerking, drug administration, byonna ebisinga ku dispensing drugs bikolebwa abo abasawo betuyita ba interns. Oyinza n'okugattako kali abaakakatedde abamu balina n'amalwaliro gaabwe. Aha, abaakakatedde abasinga tebali employed, abalala balina amalwaliro gaabwe. Kitegeeza workload yonna mwezo government facilities esikalidde bana abato. Kati watu baje tubalina mu health care system, kitegeeza abalwadde bafate mu end be bagenda safaringa. Fena tuzenga twegendereza nga tulaba nti whenever there is a strike of interns, tugenda okulaba ng'olaba abalwadde batandika okukomplaininga, ne woba oyiseeko buyisi mu malwaliro ogenda okyetegereza ng'abasawo batini ddala era ng'obujjanjabi bukenderedde ddala ddala ddala. Ffe kye tusaba gavumenti, tugisaba etudeploying etutwale mu internship, kubanga twetaaga omwaka ogwo tumalirize okukakatibwa tufune licenses zaffe tusobole okufuna emirimu. Obudde buno nze nankya sisobola kubeera employed, kurat sirina practicing license. Practicing license osobola gifuna ng'omaze okumala ogwo omwaka ogw'okukakata. Naye ng'eri university eyo yakutadda? Aha, university yatutadda. Abaana abasinga ab'emakerere baamala mu October. Ab'embarara baamala mu October, ab'emakerere baamaliriza okutusookako, aba KIU baamala dda, batudde waka. Tebasobola kufuna mirimu gibasasula kubanga employer agenda kubuuza, musawo Shanita oyagala okukola naye oyina license? Nga tolina. Mulaga ngalo. Ng'otunula butunuzi omulaga kipapula kya university angamba nedda. Tonnaba kukola ki? Kukakata bulungi. Weetaaga practicing license okusobola okubeera ng'ofuna omulimu. Okubeera ng'osurviving. Tetwagala kubeera nga tufuuse burden eri bazadde baffe. Abazadde abasinga batuweerera. Agamba, muwala wange musawo, muwala wange musawo, muwala wange musawo. Batusuubiramu kyamaanyi nnyo. Abamu ku ffe we are the backbones of our family. Buli muntu akutuliya n'agamba Shanita musawo agenda ku lifting up family. Kati bwe tulaba eno situation mu Uganda nga tutudde ewaka emyezi egyo gyonna ate era nga neraba tugamba tukyalina okulinda, sinakindi tuyinza obutagenda kukola ki? Ne bitundu baatandika dda okubayita musawo nankya. Musawo nankya, musawo nankya, musawo nankya. Mutofu kibakitu. Mwami kaya kangaleko kino. Musawo nankya. Graduation party yaliwo mu rujja ne bagirya omwana amaze okusoma obusawo bala batava waka era bagirya babuuza akola ki waka pate bagirya dda abantu ne bakungaana abaŋŋanda abakwana ab'emiki n'emikwano naye atudde waki waka gena maaso kati ekyo kipeke ekituleeta amaziga mu maaso kubanga tumaze ebbanga lingi nga tuli waka myezi etaano, myezi mukaaga, myezi emeka. Tetusobola kufuna mirimu mirungi. Tetusobola nafuna mirimu wadde kubanga tuyina TMPC practicing license. Osobola kugifuna ng'omaze okumala omwaka ogwo ogwaki? Ogwa internship. Ne bazadde baffe bennyini batukaabira kuba tusesera ne bagamba naye ndowooza obusawo tebukyali mu kintu. Kubanga akulaba otudde waka ate nga wetulaba reports mbu ate twali tulina otandika okugezesebwa okwo nga 3 omwezi ogw'okuna. Omwezi guno? Yes, it was a month. Ne bakugambye omwaka guno gwonna tewali ssente? Tetulina ssente, ne list ezo ezitutwala mwaga amalwaliro tugeze Shanita bamutadde aba. Tetunnaba kukola ki? Kuzikubako kimunye wadde. Tomanyi gy'olinagenda? Aa, tetunnamanya. Naye nga wagraduatinga gwa kumeka? Gwa 10. Omwaka ogwedde. Namaliriza gwa 10. Dokita Mirembe. Mwe basawo abakakatedde ate bano mwe mwatandika n'ekibiina ekyabasawo abakakata. Kino kiteekawa abasoma obusawo? Mwami Kaya, ngenda kwogera mpola mpola lwa nsonga nnina ennaku ku mutima.
ninyi nano kwewunya ku mutima no rwensi yafe nenga sina gene yokanzoke mbulire bantu abalaba Aban TV medical intern yani kwa bali no kubuza abuzibwoko nze namaliriza internship yange mu 2018 2019 nga maze okuva ku setendekere mbalala era bwe natandika internship ntani yono yoyo musawo oba doctor oba dental surgeon yo yakuba na basaba bakola ku byamannyo ba doctor bakola ku byamannyo wanaso ba pharmacist nga maze emisomo gye mu butongole era university kyekola bwaba maliriza ekwata empapula zaabwe ne lists zaabwe nezisindika ku zetuita council bye bitongole bya government ebikwasisa omutindo muku janja abantu aba doctor tulina kyabaita kyuita dental Uganda Medical and Dental Practitioners Council nindi banansi baina Uganda nurses and midwives council nindi ba pharmacists baina pharmacy board kati university yewulira nti banange abaana baffe 10 bamaliriza obwa doctor kati ekitongole ky'ebyobulamu okusinziira ku teeka eririwo kirina okuteekayo okuyita abantu abeetegese ogendo kakata era abano routine eriwo yamaliriza nga 2 routine ey'okubiri yali natandika nga 3 olwa continuity obuweereza busobola okugenda muki mu maaso era ekitongole ky'ebyobulamu tukyebaza kyateekayo okuyita okwo bato baffe bano ne basaba era kanso nezisindika kwanso zezisosola ona atukiriza ebiwandiko university ya Mutado batenakola ki tenamuta disitezo nezitwalirwa ku ministry y'obulamu kitongole ky'ebyobulamu kakati wetuli bano bandi badde batandika da okuweereza bannayuganda kati neyi nekino kanchogere health sector yaffe nzenkwesa biwandiko bya ministry y'obulamu bokebera health sector performance ne human resource in particular kankwesa ba doctor kubanga ndi mukulemeza ba doctor sebya doctor bitegera nyo ato kukira ebya bannaffe bannanso ba pharmacist bwogenda mudolero ya government wetaga okufuna ba doctor 10 ewaino kuba ba doctor 10 kwesa percentage obachi 10 ewaino kube 10 osanga oba doctor bana omukaga babeerawa government teba wanga milimu tetere juzanga bifeyo biri empty kitegeza badokta bano bana bayino okore milimu jaye bakore nejo omukaga ochugulira iyo report ya Ministry of Health 2022 iyo very recent report sicho banange kati waliwo basawo betuita ba consultant bano beba kitaffe mu byobusawo abantu somesa abamaze banga miaka 10 nokuda wachi wagulunga bajjanjaba ate nafe batusomeseza obuki obusawo walina okubeera ba consultant 10 waliwo basatu kitegeeza ba consultant basatu bagenda kola omulimu gw'abali omusanvu bakole n'ogwabwe nejjukira ku baana basatu omu ajja kufiirwa omu oluusi agenze mu liivu owulira kati then waliwo wakatikati betuyita ba medical officer special grade bano be bamaliriza okugatako degree yokusatu beyokuna ninga government enaba promotion bawa bitibwa babe byasasuza sente zikola ki zijja mu buyivu bwabwe n'obumanyirivu era government waliwo bemaze abamaze miaka 10 omuntu yateekako obuyivu ya dayo nasoma degree na le miaka enam emirala jukira asoka nasoma miaka omukaga oba 5 kanada nasoma miaka 3 oba 4 emirala nakola emyaka 5 tebamuwanga sente zijja mu buyivu bwe wabula akyasasulwanga doctor ono alina wili obumanyirivu bwaki obwa wansi kakati eyo yembeera eri malwaliro gano kati mu wakati mu bugubi obwo kati bano bato baffe bwe bajja nga bavudde eno bazze bajja okutuyigirako kubanga ebintu babisomye era basomera mu malwaliro gano agasinga niye wali eri baba wansi wa kitongole kya byanjigiriza era baba wansi wa university
kati wano bajjanga baba patukwasiza mutongole nti bano bamwe tebagenda gena muleke kya kusoma simanya waliyo kilaso bachi kilasi yabwe kujanjaba kudwa kujanjaba kati nze ntula wali bwenti nemwetegereza nemugambo wae wano tugatemu kino wano tuchikole chi tuchijemu okusinzira experience je tulina yadda katabo kagamba bwe kati nye bono okola boti wano wachi tujja kola chi mulwada ja kuona mangu kati yeyo je tuita internship era obutaba okatika nguye chokulabira ko mulago ekitone nnyo ebirana ba intern doctors 15 kati wetu ogere naku zinezisa okuvanga bili paka kati olayo 12 baita ba doctor 15 tebaji oloza station zili ziti ezenja wo abali mu bafuluma bafuluma da era waluwa mulalo ka government agamu gaze gaba waandikira mu bubate gaye ogera kutegasola chikolo officially banange mujje mtu yaye mujje mukola tunaba wae wachiri akasenta akatini tini buli runaku nga mutu yamba ko kubanga ekintu chikoze echi abalwadde beta gobuchi amakuru gacho ba interns baba bamanyi nga beta gakakata yes bamanyi beta gakakata kati enwaka eno skeleton ya staff government yesobodde okuteeka yintono abaana bana abato bwe bajja bakuyamba bayamba abasaba okulaba nti bana Uganda bafuna obujanja byobuchi obutufu olwensonga baba bamanyi chokola nga ba kuwabula mu bwabuzi wekibache etagisiza ate nawe abasupervising oyina okubeerawo kulaba nti bakubuuza bakuyigire kwa ngabo timanyi ffe ngaabasawo nakati nze ndi musawo naye tusoma buli lunaku wali HP COVID yajjanga tetwamusoma tetwasoma COVID mu university naye ffe bennyini abataamusoma ffe twamujjanjaba mukiraba mwamikaya twakola ki twakwata sample biki biki tugenze mu laboratory tufunye nga tukozesa amagezi ge tulina ne tujjayo ne tumanya nti katukola kino ne kino bwe yeyo system bwe ekola ki obutabawo bwa sente minister za gamba kiteeka wabano n'amalwaliro neggwanga kakati nze nno engeri gye nimukulembeze saagala gamba nti government teyina sente kubanga nabadde ntera goberera mawulire nalabye yo waliyo munafu omugagga omu ku bantu abasinga obugagga mu ggwanga lyaffe abantu baabulijjo yafunye obukadde ndoza 7,000 to 8,000 azimbe conference hall bano ekinene nnyo namba yabwe bali 12,000 then bali ba specializing doctor bali tuna betwira ba senior house officers be ba supervisor babano kubanga bali ba mu busawo bakuyita house officer bano ba junior house officer bali ba senior house officer mu busawo kitegeeza ye musawo abera mu dwali 24/7 in fact marwali mawanga balala ninjuza bezina kubawo mu duchi ku marwali bokola duchi yo ya saa 12 nga ziwe 12 hours of work ziweddeko oina gina no umuza mutwe naye abarwadde be bayinji wala akasimu era ne internship mu Uganda mabega nga babe ba intern doctors nga babera ninju nga baba wano omukozi nga baba sasula sente bulungi nga mu nyuyo mulimu n'ekisimu era malwali dagamu kati for example nga galubaga nga gansambia gatwala nago ba intern kubanga malwali ogabadde we banga ki dende gaina na naba kugwa bamala oku overseeing and supervising uja kusanga munjuza ye mulimu ama simu agali connected ne ward je bakutadde ne bobo wagenze ku mulambo abalwadde bayinji wala dokita kirya munda abalwadde banji eteeka liku gambo ino okudda botadda oto kuloto kusaza my friend botadda ojja kola omwaka omulala owulira so abantu bano kitusaba government ekisooka government efule ebyobulamu emu ku nsonga semasonga bana Uganda zibeetaaga okukolako lwaki omuntu omulwadde banja kizibu eri eggwanga n'ebyenfuna by'eggwanga wabula omulamu agenda kukola agatteko ku ki ku byenfuna by'eggwanga ayambe abaana be basome abambaze basule bulungi mwe mwafulumya mawulire nga mugamba bannayuganda obukadde 10 abatali bulungi mutwe kubanga ffe mu byobulamu obwobulamu tekitegeeza nti omusujja tegukuluma nti oli mulamu dokita azikiriza nsooke nfuneko munnamateeka ne honorable bajje kubanga ntandise nammwe
kuba mwe directly muri awo nzikiriza council kamalirizo ku defining ebyobulamu kyechi mulimi olusawo obulamu mulimi olusawo kitegeeza okubanga olyawo teredde ntendere olinaki obwongo bwo buteredde omubiri gwo guteredde okulya kuteredde kwegamba ng'oli kabula te tolina kikutabula naye omuntu bwe babanja rent tasobola kubanga mulamu ffe definition y'obulamu kanso namwe mwetaaga certificate okugenda mu kooti okuwuliriza omuntu naye tafaanagana ng'eyabano nti eyammwe kasi ogenda kwero DC ebyeyo n'obimaliriza then n'ogenda mu kibiina kyammwe ekibagatta ndooza eyo gye mubifunira bw'ova ku ero DC togenderawo kutandika kukakkalabya osooka n'osaba mu law council gye bayita certificate of eligibility naye okufuna certificate of eligibility basooka ne bakulanga mu lupapula lwa gavumenti olutongole lwe bayita Uganda Gazette nga bategeeza abantu b'ensi eno nti oyo gwe mulaba ayagala okumuwa certificate emukkiriza agende mu kitabo ekinene eky'abapuliida mu ggwanga lino ba advocates bw'omala okuyisibwamu law council n'etafunayo muntu akukaayanako wadde n'eryokekwa certificate of eligibility olwo oluvannyuma ne balyoka bakutongoza guba na mukolo gwa maanyi okukuyingiza ku role of advocates era omukolo ogwo gukulirwa chief registrar ne bakuyingiza kati oluvannyuma n'olyoka osasula emisoso gyonna egyo gikutwala mu kibiina ky'abapuliida Uganda Law Society, East African Law Society bw'omala obisasula olwo n'olyoka ofuna certificate esooka practicing certificate license ng'eri gy'abadde ayogerako mwannyinaze kati olwo n'okkirizibwa okuwoza omwaka ogusooka owoleza mu kkooti ento ewa chief magistrate ba magistrates gy'osooka ogwo omwaka bw'ogumalako n'olyoka okkirizibwa okuwoleza mu kkooti enkulu kyokka ebyo bikolebwa oli ne balooya abakulu kati nga nze wano nze omu ku balooya abakulu abaliwo abafuna abo abato basooka kukolera mu mikono gyange ng'ono bw'abadde ayogera ensonga y'abano ogitunuulira otya okubanga ministry terina ssente zitwala bano mu malwaliro okukakata nakugamba nti amalwaliro awandibadde abasawo badokita kumi erina badokita oba lirina badokita bana living a vacuum ya badokita mukaaga ekyo kitunuuliro otya omu yali agereesa ng'agamba nti Katonda bwe yali atonda ensi yasembayo kutonda Democratic Republic of Congo n'alekayo nti awe yawummulira mbu ebyobugagga byonna n'abireka awo naye ng'agamba nti olw'okuba Democratic Republic of Congo kumpi eri wakatikati wa Africa n'amawanga gonna aga Africa gaafuna ebyobugagga newankubadde ebyobugagga tebyenkanankana nabyawa bye Congo kati ng'abuuza ekibuuzo ekinene nti naye oluvannyuma lw'okubanga Africa ngagga obwenkanidde awo lwaki yo bwemala okuba n'ebyobugagga ebyo byonna ate enjavu nnyo ng'ate ebirina ebyobugagga n'agamba nti obwavu obwo kirabika abakulembeze babi abakulembeze b'omu Africa bagagga era bakimanyi nti tulina ebyobugagga bingi okuviira ddala ku human resource abantu okutuuka ku natural resources naye ekibaliko bwe baba basoosowaza priority mu lunyimbe balina ebintu bye basoosowaza so si ebyo ebitandikirwako bw'oba onoolwanyisa embeera embi buli gavumenti ejja erina obuvunaanyizibwa bwa kulwanyisa ebizibu bisatu tekuli kyakuna obwavu endwadde n'obutamanya ng'onoolwanyisa ebizibu ebisooka biri ebibiri obwavu endwadde osooka buki butamanya kasita omala okulwanyisa obutamanya n'ofuna abasomesa n'ofuna abasawo n'ofuna abatandisi b'emirimu
olwoba ogenze okulwanyisa ki endwadde. Naye ekibuuzo abatukulembera kiki kye basinga okussaako omulaka. Bwe yali ayogera Martin Luther King Jr. yagamba nti ensi abakulembeze baayo gye bakwata ensimbi zaabwe ne babeera nga baziteeka mu byakulwanyisa n'okwogiwaza amagye galwane nnyo entalo naye nga tebatadde mulaka ku byanjigiriza aga amawanga gagenze kusaanawo yagamba they are bound to be doomed mu lunyanyimbe gye twogerako tuli ku byanjigiriza na byabujjanja bikaakano abadde akugamba nti beetaaga okukakata kubanga ako kanyomero mu kusoma kwabwe bo abagenda okulwanyisa ki endwadde tusobole okuba n'abantu abalamu omulamu yaaba omugagga omulamu yaaba n'essuubi omulamu yazimba ensi obwe bamala okukakata batujjanjabe tubeere bulungi naye nga gavumenti eri mu buyinza bw'eba ekola embalirira yaayo erina omukulembeze yakaddiwa edda ali asobye mu myaka 37 yafuga buli lw'omulowoozaako oteekwa okulowooza ku bulamu bwe okiraba kuba buseebengerera ekirala omukulembeze oyo buli lunaku obuganzi bwe buyiika buggwawo bwe yali nga yaakajja mu 86 yali nga atuuka ku mukolo ng'ajjira mu Mercedes Benz cross country nga bakoonako bukoonyi weesegeemu omukulembeze w'eggwanga atuuse ku kuziika olwaleero atambula n'oluseregende lw'emmotoka nga kuliko ne zino zitingatinga ezikuba emizinga ebyo byonna kusaasaanya kwaki kwa ggwanga omukulembeze aliko buli kaseera alowooza ku kusala zi district administrative units nyingi okwo kwonna kusaasaanya mu ggwanga lino omukulembeze aliko ayina ba minisita bali mu 82 tamanyi na economies ezaakuledda nga Nigeria nga South Africa tunuulire Kenya bwe baba balina bangi balinga 22 ye Uhuru Kenyatta yavaako nga tasussizza 21 naye ekonomi yaabwe yesinga ki obunene kale ebintu ebitwala ssente zaffe bw'oba obaze trillion obwesedde bulinga tebukka wansi wa 9 buliibwa mu bulyake obulabbayi n'obukenuzi kyokka ng'essente zitubanjibwa zokka zaalibadde zisasulwawo naye ababbi ng'abo ababbi b'amabaati be batwala ebyobugagga byaffe ssente zaalibadde ziyamba baki bano kale priority eri walala ky'ova olaba nti ebintu eby'ensonga si bye bigendebwako wabula tulina obusongasonga ng'okulaba amagye nga tugasindika gagende mu mawanga amalala okulwana olw'okubanga amagye bwe gaba nettuula wamu ebirowoozo byago bigenda kukumaamulako ki gavumenti ekyo yakimanya kasita yalaba gavumenti ezaasooka ez'omu Africa nga zimwamulwako e Sudani mu West Africa wano mu Uganda mu 1971 January 1985 naye ng'ate awaasookera ddala wali mu 1952 King Farouk bwe baamumaamulako Bagamalo Abdul Nasser e Misiri yabimanya ky'ova olaba owaffe abatwala mu Wealth Creation abatwala ne babeera bize mu kuzimba ekisaawe ky'e Namboole ekitali mutawaana kuba ebifonga ebyo eby'enkizo bisaana amagye gabeeremu ng'okuzimba ziddaamu ebisaawe by'ennyonyi ebisaawe ebyo ebireeta abantu abangi naye abatwala ne ku nnyanja abavubi gye basobola okwekolamu omulimu bo bennyini okulwanyisa envuba embi n'atakoma okwo n'abatwala e Somalia n'abatwala e South Sudan n'abatwala e Central African Republic e Congo okulwana entalo abateeka ne mu buntuntu obutonotono lwaki babeere bize awo watwala nnyo ssente zaffe n'okutondawo zi districts n'okubeera ne baminisita abangi nga buli minisita ayina zikadenge ekulembedde evaako emabega bangi bayitirivu lwaki ayagala abeere nga abantu bano abamatiza anti omanyi nkole mpoomye nalunga yagoya amayuuni
olwa butavaako bumuleetera okutwonoonera ssente yaffe ennyingi n'asuulira ebintu ebyensonga. Nga gavumenti bweteekateeka okusaasaanya ssente bwezityo mu ebyo ebintu ebimu byongera ku ggwanga, ebirala tebyongerako. Abasawo naddala ba intern nurses ne ba intern pharmacists bamaze kati emyaka gigenda mu ebiri nga basaba gavumenti ebaweko obwo bwa allowances obutini bwe bafuna. Bwe bwenkana ki ssente mmeka? Ebaweko allowances obutuufu. Abasawo ba intern doctors bafuna obukadde bubiri n'ekitundu. Kwoba obukadde bubiri n'ekitundu babutaxinga. Ne babeera nga butaxinga 30%. Ba intern nurses bo baalemera ddala okufuna ssente zaabwe entuufu. Kubanga presidential directive egamba tulina okufuna ekitundu kwabo basiniya baffe kye bafuna. Mu kiseera kino, ba nurses aba degree bafuna obukadde 40,000. Kitegeeza ffe ba junior abajja okugezesebwa. Allowances zaffe ezituyambako okubeera nga tubeerawo, sasula renti, tambula, by'emmere, ebintu tuwe bityo buyina okubeera nga buwera obukadde 200,200. Mufuna mmeka? Right now abaana bakyafuna akakadde kamu n'ekitundu. Eyo gross we bagenda ogitaxinga kagenda otuuka nga kali mu kakadde kamu. Akakadde ako akamu tekamala mwana. Kyovala nga tukyalaba instances nti intern nurse, intern pharmacist bamukutte exploiting abalwadde. Yabadde asaba omulwadde ssente, empaayo 5, nkukolere kino, mpaayo 2. Kati tusaba gavumenti mu contract zaffe ffe abagenda okutandika okukakata batuwe ku ssente eziwera. Tusobole naffe okweyagala tubeere nga tubeera mu internship naye nga tusobola okwetuusaako obutini. Nga tete tugenda kutandika ntandika okugamba, halo maama, neetaagayo 5,000 kubanga lwaki ssente zampeddeko. Onalo, gavumenti yammwe njiyita yammwe kubeera mwoli. Gavumenti yammwe kino ekitunuulira etya? Kubanga ntunuulira mu bajeti nga bwe tusala ebirala waliwo bye twandibadde tuwa enkizo nti nga tusala ssente nga bwe basalayiza mindset change. Lwaki tetuwakulayoko mindset change ezaali obuwumbi 300 kibuga kati katujjeko 10 tuziteeke wano abantu bano bagende bakakate. Netugamba nti waliwo eri mu bintu ebimu sijja byogera nnyo mwe mubimanyi obadde mu paalamenti gy'osobola okusala eri n'okomyawo wano. Kanso agambye nti tusipendinga nnyo ku bagenda ebweru, obuweereza bwe tusindika ebweru ng'amagye. Eyo nayo ne tugamba nti esomali yatubadde tutwalayo 3,000 katutwaleyo 12,000 ezibadde ezabali 18,000 tuteeke wano. Ne mu state house mu kifo ky'okulya ennyo ennyama y'embuzi ne bagamba balyeko ku mukene mu kifo ky'amata amangi banyweko ku buugi. Olina okuliwa kukkiriza ennyama si yange ya mbuzi olabye nze nakugambye olaba budget ennene ekyamazima. bwensooka nenjogera nga professional kuba nze ndi engineer byemwogera byonna mbitegeera n'ebimu ewaffe byapulayingayo kyenyamiza nti ba professional nga bano ate naddala ab'ebyobulamu kubanga ab'ebyobulamu bwe tebatayiza fenna tubeerayo balooya gye bali, bayinginiya gye bali naye era tuwunzika tuli mu mikono gy'abasawo. At one point tugenda mu mikono gy'abasawo. Oba oli mulwadde oba ogenze kukebera bukebezi mbeerayo osibira mu mikono gya musawo. Akati kyennyamiza bwe tubeera wano nga tukyogera nako so nga kyali badde omuzungu akiyita obvious kuba kiragwa n'omuto nti kino kyekyali badde kisooka. Bw'oba otandika okubala mu bisooka ng'oyagala okusoosowaza kye bayise priority ekyabasawo kyali badde kisoosowazibwa
Chuvulaba, bwe twali tutandika debate ey'okwongeza emisaala gy'abasawo, nali musaale ku nsonga eyo. Nali musaale, president yatugambanga ineba naye kino tukikola, nange nkyagala nnyo, njagala nnyo abaana abo bafune sente ezeeyagaza. Naye atamukute yagamba nti yaye esaawa eno buli lukumi lw'oyongera ku sente ezo olina okulunoonya buli mwezi, tunakimazaako? Njagala tukigendemu nga tumanyi nti tulina okimazaako. Kivuulira wano mwannyinaze bw'abadde ayogera agambye nti n'abamu be baasuubiza obuna bakyafuna kamu, tunakimazaako? Pulezidenti twamuzibikira, ffe twali bangi tugamba tusooke tukiteekewo, tunasala olutindo nga tukoze eki, nga tulutuuseeko. Kakati mwezirayo mu gavumenti, gavumenti yaffe erunninga budget ey'ekika kye tuyita cash budget. Tugenda ne tusoma emiwendo ku ssaawa eya budget, ze tuyita budget estimates. Omwaka guno gw'ebyensimbi tusuubira okusolooza sente bweziti nga tuyita mu kitongole kyaffe ekya URA tax revenue. Tusuubirayo non-tax revenue bwati, tusuubirayo ezinaavaako mu bagabi b'obuyambi. Twebuzaabuza, tetukyagala bayita badona, tubayita ba development pattern. Niyo kukona kwebuzaabuza. Kituufu ekyo kyoyogedde. Kubanga ekyamazima half year budget gye twogerako be bagituwa. Kendo ddemu weetegereza. Kituufu. Kakati we tutuukira mwaka mu kiseera kino eky'omwaka gw'ebyensimbi, kwota ey'okuna nga gye tulimu essaawa era, tuba tutandise okufuna kye bayita reality mu byensolooza. Sente ze twali tusuubira okusolooza URA zisoloozezza? Kati essaawa eno mu gw'okuna guno gwakutaano tuba tusanise okulaba amazima. Twali tusuubira trillion 20 oba n'omusobyo, URA esobodde kuleetako 15. Kakati kwote n'ey'okuna eba nzibu ddala, kubanga awe Namusebe etuuse ku nnyooge. Awo gavumenti w'etuulira, kabineeti n'etuula ne bagaba bannaaye, buli omu aleete sekita ye wano tutandika okulaba kwo we tukwata okukendeeza tusobole okuyita mu mwaka guno. Ekyo kibaayo, nze nkubuulira reality, sikubuulira bya kakati olumu ekyennyamiza nti oba tandika okusoosowaza, era nja kukkiriziganya ne kanso na Lukoola to some extent nti oba tandika okusoosowaza oba okugyamu, ate waliwo bye balekamu nga bye byalibadde nnamba emu okuvaamu. Olaba tulina zi travel abroad, genda entebe gwe otule wali ku kisaawa ojja kulaba. Bwebataba ababaka nga bye bayisinganya baba bakungu ba gavumenti, ono gwayingira ono bwakola ki, ono bwafuluma. Okitegeera? Nze nkya ngenda bweru naye era si za gavumenti. Okitegeera? Kuba nandaba nga mpisinganya nga mba wayogedde ku TV naye ng'oyiseewo, naye ngenda naye si za gavumenti. Kakati ezo eza travels ezaali badde zitandikirwako kuba tulina ebyo tugenda simanyi benchmarking ne tugenda mbutuyigira kubali tuleete eno, tulina sente ezigwa mu kategori gye tuyita wasteful expenditure. Ennaku zino bakiba kitugaana okukyogera bwe batyo, sewo kanzu tugambe soft areas. Soft, yes, tuleme nnyo okulabisa. Soft areas mubamu ze bayita monitoring. Kati tugenda kwa monitoring gundi delegation number neegenda eggulu kati mubalaba monitoring naye nga ze baliddeawo newe basuze. Waliwo eza seminars ne workshops, netutuula omwo
Waliwalumu omukolo ogubaddewo of recent sijja gwogera gwali gwa ggwanga lyonna kati ng'oli alina okubeerayo yagenda na advance team nga balina okubeerayo ennaku bbiri then president yave lwagenda lwe lwokusatu naye bwe yagenda n'asulayo ekiro ekyasooka n'ekyokubiri president lwajja baavaayo 12 ez'okumakya ye yagenda okutuuka nga bavuddeyo ninga ate balina n'okusulayo ku ekyo then waliwo ekintu ekirala nga tutunuulira ebintu ebyo waliwo sectors endala bw'otunuulira parliament emizannyo gye tuspendingako ssente nga parliament kuno baabadde Congo Sudan gye baagende South Sudan ne babeerayo eyo tukyetaaga ebintu nga bwe bityo auditor general bw'avaayo n'atugamba nti buli financial year tufiirwa trillion 10 mu buli bw'enguzi bano batudde waka ekyebuzannyo ekyo lumukyannuma twalina Uganda Cranes ng'egenda mu Ghana egenda kusamba omupiira kati naffe twali tugenda mu Mombasa fa aba parliament kati ngenda okuwulira mu kampu ya Uganda Cranes bakaayana kale ne batuukadde busatu ate nabwe era batusuubiza buyinza obutajja lumu ezimu tuyinza ozisanga eka endala ziyinza okujja 3 million shillings buli muzannyi ffe nga kwolwo twafuna obukadde 18 ababaka ba parliament buli muntu bano beetaaga busatu kati mwalimu kale nze nali nsamba naye mwalimu abakubi b'enduulu nina mukwano gwange saagala mwogereko bubi honorable Katulu Bwama nga naye mwali ng'alina okufuna 18 abeere wali akuba enduulu injiniya ate batuzaale 18 this is reality so nzikiziganya naawe ku ekyo wano gyoli abalamu nalwadde nkaayana mu lukiiko olumu ngamboke yadde twabajetinga sente nti za workshop lwaki tugitwala mu Serena lwaki workshop eno ye fifi n'abalimwa tuula buli mwatule mu ofisi ye ennaku zino enkiiko za Zoom seevinga sente ziri zigenda okusasula mu ki mu Serena tuguleyo data omutonotono ate data ye tuba naye already tuba tetujja na kugula tutandika okuteesa n'okuyigira mu ki mu ofisi zaffe naleeta olutalo lunene nnyo n'abantu ba procurement ena maliriza nkivuddeko akati nti bannayuganda kye boogerako kirimu eggumba wakyaliwo wasteful expenditure mu gavumenti ekizibu kya gavumenti eno nti yadde tugamba nti olumu ssente teziggwayo mu kusolooza tulina ntono naye ntono zaalibadde zitumala singa tuzi appropriatinga bulungi ne tusoosowaza ebirina okukola ki kusoosowazibwa singa tukola ekyo kankubuulire bino ebizibu twalibadde na bitono kuba kakati olwaleero bano bakunyonyodde nti mu malwaliro gye babeera bakukodde ekizampu y'emulago nyangu nnyo bantu 15 abasawo 15 ab'ekika kino nga bali mulagaawo obujjanjabi buba buwewuse kakati mu puroguraamu ng'eno nze saali agadde tugende nnyo mu politics naddala ogamba oli aluddeko ono akoze eki naali agadde abawuliriza wano bapiikinga ebirowoozo ebigendo bayambako okukyusa ekisooka bwe tuba twapulaninga nga gavumenti nti abasawo balifuna ssente bwe ziti tetusobodde kuzikuŋŋaanya pulaani b eri ki bano bakugamba nti ffe twagala kuba deployed tutuukiriza akakwakulizo akamu akanaatufunyisa license ffe mu bitongole ebirala mu fields endala olumu tuba ne batuyita ba volunteer kasitena museetuuka ku nnyooge tukubuuza naye onoosobola okuvolunteeringa bannayuganda kati bayiga okusiba enkoba abaana bangi babeera mu zi woofiisi naye nga
ba volunteer nenga kisinzira honorable omuntu jo musindyo jo no musindika ekizibu mu bano nti nebikozesebwa just biba bya sente of course yenga ye asoroganze kale nja ku volunteering ya kwefunira kende abijibiji nehi nebyagendo kozesa binyi bitagachi sente ate biba byegulira so twali tudenga government nitugamba kirye kinene bwe kiba kiganye mu butono bwakyo nga nawe chetuita win-win ogena ku volunteering ako nafe tuleteyo tulabenga tukusobozesa okutuukiriza omwaka gw'oguli the discussions twali bade nabo nazo n'abakulembeze bano abaza association za abasawo sikuba kubatia gas sikuba ikuba nalabye bakuba wano tia gas n'abana na maulidi ne baba fuira paper that is wrong kakati awe tuyetagira PS nawe bonabe chikwata abasobola kuengaging abantu tubatuze tugamenti this is the reality ekizibu kya Uganda kya bana Uganda abakulemize tibagala kuogera reality basigala basiga ekizigo nadi ndaba minister wa Ferusa Cheng nagamba kati tuleta biru yaweddedda biru yagenda ku gira medical insurance for all for all Ugandans lebo yatanso kunyonyora ti mwino jisasulira muba mwajisasulira damu advance but that is the problem sindezo tetuzilina gutuna asasula mu advance ye mugenda kuzikuma mutya mwabasula nokulya mabati zine zinabe enkalu mugenda kuzikuma mutya ebibuzo ebyo nawe ebiri ona rwonzikiriza tusoke tumule mukatono tukomewo tuchalaba national agenda